nze naze ndi serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi malirivu nga katogo, kasirira we katokota. Are you aware? Nje nabira zungururu. Abalika abazenyi ba cranes n'okukaayana ne mu lukiiko olwabwe bokka nayo baakaayaniddeyo olwo be mwalonze okubakiikirira mu kulonda kwa FUFA tebaakubireyo bikonde. Weebuuza ekyabadde kikubya buwembe mmenza nga tokiraba omuntu okusituka obusitusi n'awabula mu lukiiko nakyo. Bannabyabufuzi ba luno babe bazze basiiga abantu emize osanga minisita ayomba ne minisita n'osanga minisita ng'ayomba ne nankugu. Mmanyi saagala nze kulwana lutalotalo era neewala okuwanyisiganya ebigambo. Beti wano nga bulijjo olumba nankugu. Naye naleeta nafunye ekirowoozo nti ba mukyamusi akawuka ka populism naye kamulumye. Jennifer si munnabyabufuzi lwaki omuteekako ekintu ng'ekyo? Kubanga kati naye emirimu gya ofiisi naye agikolera mu mawulire nga bannabyabufuzi. Sha olw'okuba yatuyise okutulaga pulojekiti zaaliko bwe zitambula nga bwakyuka bw'ati. Aha nankulu nankulu kakati mpulira teeka era agenze mu mawulire nti tabimanyi. Mwa ab'ebyobufuzi mwe mwagala okukyusa etteeka kirabika ebyokulonda loodi mmeeya biveewo nankulu takola mateeka olaba mwamuteeka ne mu bya paakayadi bambi ku bya paakayadi agenda okula ng'ali mu mawulire nti sibimanyi ate ng'abimanyi bulungi n'ebbaluwa weeziri. Ky'ogamba nankulu ebyokusengula abantu yali abimanyi? Tusisinkana buli mande saawa bbiri. Ensonga zonna zonna zaatadde mu mawulire oba zaateeka mu mawulire twandibadde tuzoogerako mu ofiisi era emande saa bbiri tujja kusisinkana y'enkola yaffe. Nankulu kumbe bulijjo buli kimu okimanyi kyokka bw'obeera mu baamawulire n'obyegaana. Nkiwulidde asirina kyenkyogerako. Nkutidde nankulu. Beti Kamya Kampala alwana ne executive director. Tukitegedde ekyo gwabimanyi ennyo abalala baani abalwanagana. Nkugereze lands kombi lands minister wa cabinet wa lands alwana ne junior minister nze nnyina okukola kino nze nnyina okugenda ku trip yenu nze nnyina okuyita olukiiko. Kati yeggwe eyapangisiddwa okubataasa. Tetusobola kuteeba kutuuka ku middle income status ne steady progress nga bano weebali bagveewo baddeko ebbali. Gwe wabateekawo mu bajeti gye bagenda okutusomera wiiki ejja baagala n'owabeererewo ddala minisitule ya Kampala eyeetengeredde onoowulira abantu bwe bagwa mu musente. Amabanja eggwanga lyonna lirina amabanja gabali mu bulago buli we tutuula mu palamenti ekisookebwawo from the communication of the chair the government is going to borrow such and such the government is going to borrow such and such ne babolowinga ati ne bazibba. Anti obuwumbi omutwalo gumu mu kakaaga zijja kusasula mabanja mubadde kigundi bajeti tewagiwulidde. Bajeti yaffe yafuuka ya bya mikolo. Actually kati ne kye twagala okuproposinga yali baddenga na kabineti nga yeyisa budget oba ne bakiyisizeeyo mu kokasi kubanga tekikyalina meaning okireeta ku floor ya parliament. Olwo ate bannansi banaamanya ddi ebirimu? Kati abantu ba wansi tubagamba bo beekolerenga bajeti yaabwe eyawaka tubabalirayi nga naye neyeeno kubanga n'asoma bajeti mwennyini alabamu ebintu ebiri obnoxious. Ku bajeti n'oluzungu olumaze naye neya luno bannange mubeemu ssente z'obukiiko obubuulirize ziwera ebyokubuulirizaako bingi tulinayo abeeyita abagagga abaaziise ssente mu ntaana y'omugenzi Ssemwanga twagala akakiiko kabuulirize. Kiko kabwe buno obwaffe obwa palamenti obukiikokiiko bukyayambakyo kati eyahandiseeko okyabiwulirako ne basiriwaza bannansi era handiseeke nga n'obwana obuto bwogera ku handiseeke naye kati okyajiwulirako. President yagamba ssente ajja kuzizza tewabiwulira. Ffe twabavaako n'ezo yiisu zammwe tubadde ku bya mugenzi Ssemwanga. Ate ffenna tuyinga okugaba nga muganda waffe bw'atugabidde bannaabe. Mwami Radio Simanya TV
echa kutwala kulumbo osuule ebyuma by'abanno mu mazzi kiki? Katubaze mu magezi. Petuli mukunyolwa yali awo ali mu masabize. Owange, ffe mwatutabudde mwenna ababadde mu kuziika Ssemwanga. Simanyi kulumba era kwabaddeko ne show y'abayimbi. This is not a show. Once our authentication, I'm going to number there. No number of Ivan. I'm going to work at the two of the It's working in the future. I'm going to be a slap right in the man. I'm going to call him. I'm going to think about the one. I'm going to think about the one. I'm going to think Naye kandi wajipule show yeba ku nyimba za radio bwa kwa Ssemwanga ali amwaga. Aluzali amwaga ndio kusinga bwa dagala zali. Ekitalo bwe kigwa awali sente. Ndio nabi la zungu. Zungu.